abachara be Uganda muve munasika muyite watukore ochiwudide era worabira kwa video kanongo badosi kamukwana bireke situko yambare mpale yo onabe mungaro otyo oyorekere ku internal affairs applying for a passport bwoma ogende mu kampuni kuri okumpi o applying obwakadama oje tukore ove munasika mukwano abami enaku zino bawuli alulimi rumu sente otherwise nebo aba wasika nebo wasika nova mukusika nosika. It is the final channel, Be In The Know. Baba, Uganda jirabe doka. Even though we are Uganda, Vanai, abantu bayambala obubina, abantu bambadde enjala, bambadde obw'okumaaso kati batuuse ku bbeere, banaatera kutuuka ku kigambo. Ne kasoke gwe mwana muwala ono, kadama alina obubaka bwammwe, mwe mwenna abafuddeko mu mbeera eno ey'okutunda amabeere mu Uganda. Nakowadomya yagambye weyambule wenna, ondageko ne ku mabeere ga nnyina mwiru. Naye nno ndowooza abasajja bagenda tandika okusasulira okukakasa ebbeere original oba fake. Ebiri awo jumia ebireta gobo yagala yebero gobo yagala yakabino gobo yagala yochi osola okubatomya kya maguzi nacho kigulwa oteka musentezo teweta wanyanyo kama anamwalono wagambye byokwesikambula tebichi agasa nyo kasitoba ne sente asoba ne sente eyo party okutawanya obosobola okujigula naye kasoke nkwe mwana mwalono zeno neri omwami agenda kulekawo agende ne kadama awe nyonyi etali iko biwujjo naye nga alina ku kasente mulekere nawe okutuwa wali ambu bakadama mwesonyiwe babaabaffe bababa mwe be batweyuna teri musajja atayagala kadama anyoyo nga toyagala kadama ng'oyagala ki batweyunye nnyo kubanga bakimanyi nti kadama ye mukyala gw'ogenda okukwana tagenda kutakustress tagenda kupeeka sente Gwori yoyo wozambu nasika. Ori yoyo yagala okuyitibwa kumanya amalungi. Ori yoyo yagala okuyite ku honey darling sweetheart sweet mutima chimayi chigaji simanya kamayi sweet kamonde wange matabongo soda mazi nga batuyita amanya wano sima my world my everything simanya my one and only. Ebyo basigaza kubiyita bakadama. Kubabe bayina ku sente gwe babikuyita owoomawa. Owoomawa mukyala. Nkiddamu ogusembayo. Ne bw'oba wasika n'ova mu kusika n'osikambula naye nga toyinadde n'olwataano. Omwami agenda kulekawo. Agende ne kadamu w'ennyonyi etaliiko biwujjo. Banai, ndowooza muwulidde. Ate kati bwe nkulaga nti nenkulaakulaneze osobola okwegulirayo ebbeere osobola okwegulirayo akabina osobola okwegulirayo hipu osobola okwegulirayo enviiri n'enjala ebintu ebisinga ojja kubyetaaga ng'olina sente tofaayo ndabikayo naye fuba nnyo okulaba ng'ofuna sente webatyo bwe bagambye kadama bwatyo wakugambye anyway katweyongereyo waliwo amawulire agatambula nga galaga Honorable Ssegirinya aleeteddwa mu ddwaliro Mulago naye ng'ali ku mpingu oluvannyuma lw'ekigere okutabuka jjukira Honorable Ssegirinya ono ne Alani baakwatibwa ku bigambibwa nti baali emabega w'ebijambiya era bbeyiro etandikidde kubo okubeera nga yo bbeyiro pulezidenti yagamba ayagala nakugyawo bbeyiro omuntu akoze ekikolwa eky'obutujju aba asaana okuba nga taweebwa bbeyiro so Ssegirinya n'olunaku olwajjo yammiddwa bbeyiro naye nga leero kigambibwa aleeteddwa mu ddwaliro Mulago naye ng'ali ku mpingu ekigere kirwadde kivunda kiggwaawo so yeetaaga obujjanjabi endowooza kikkirizibwa omulwadde okubeera ku mpingu nga bwe bamujjanjaba bakuteekako awo omusirikale n'abeera ng'akukuuma tujja kuganoonyereza nago tugabawe mu bujjuvu bwago naye nga mu kweyongerayo nga tuvudde mu bijambiya bomu kati zaakabwatuka bbiri ku ddigida ky'ennaku nti mwana muwala ono Emily omunyarwanda oyo yafa taliiko babe teri yamanyi oba waawa bamuziise mulimbo bambi kitalo nnyo naye nga bannaayi ebintu bino byonna bye biri.
na jebiri biti isa enembera Uganda embera ya bomu Uganda ya jirimu kumuzi jukira vayali 2010 vachinga ziku wakuba na yense zirimu embere eno te waba mirembe wade atenga fimu Uganda chetusingu kuita agarie dembe tuita agedembe mungerio na so tuwe sabire enebitongo lebiku madembe bikole okulaba nga bisobola okuziyiza ebikolwa bino eby'obutujju. ICC yavuddeyo n'egamba mbu y'ebirinamu omukono naye bino ebintu byetaaga kusetolingibwa mangu nnyo kubanga poliisi evuddeyo n'etegeeza nti yabadde ku bbaasi eno eya Swift Safaris yabadde mutujju eyeetulisizaako bbomu oluvannyuma lw'okubeera nga nti oba yaweereddwa kavesti enanga omwogezi wa polisi abadde alina embeera gy'annyonnyola ng'alaga nti nno omukulu ono yayingidde bbaasi ne yeetuuzaako vesiti bw'atyo n'emutulikirako n'afa. Ne mu kutunda amafuta ssente ezo ne zibaweebwa tuli mu kulondoola emitwalo 40 egya ddoola egyasobola okuyingira nga ziyitira mu kampuni z'amafuta n'abamu abali mu real estate. So mu ngeri mu kiseera kyekimu mujjukira bulungi nnyo wiiki eyaggwa tulina akabondo obubondo bw'abayeekera oba abalina akakwati ku bayeekera 13 nga 11 ku bo bali wansi w'ekibiina ekya Uganda Homeland Liberation Movement. Kino ekibiina kikulibwa omwami gwe bayita Openjuru Howard ne taata we Openjuru John bazze bakola obulumbaganyi ku detach eza police eza UPDF naddala mu 2016 balumba detach ya UPDF mu Opit ne balumba grupu CPS ne balumba detach ye Zombo ne balunda detach ya Coach eri mu Nebbi detach ye Zeu mu Zombo naye aba UPDF basobola okubalwanyisa. Abalala bakwatibwa mulimu Mutumba Muhammad, Warom Felix ne bamusingire Robert n'abayekera babiri betwakwata bamaimai omuli Bwambale Moses ne Byakumbagare James. So bino byonna twagala kulaga bannayuganda nti newakubadde ebikolwa bino eby'obutiitiizi ebyabayekera biwerekedde eggwanga lyaffe nga bayitira mu bubondo buno obu sleeper cells ebitongole ebikuuma ddembe bizze bikola ebbanga lino lyonna era nga mu myaka gino 10 okuviira ddala mu 2010 tulina obukugu bwe tuzze nga twolesa mu kuziyiza ebikolwa bino eby'obutujju. So mu kiseera kino tuli mu kunoonya omwami eyabuuse eyafulumye bbaasi eyabadde awerekera mwami Matovu Isaac eyefulumiza mu bbaasi nga baakayisa ekitundu ky'e Maya then mu bwangu ddala ne basobola okwetulisaako bbomu. Naye okusinziira ku byabadde ekomamboga era ne mu kitundu ne mu bbaasi eno mu kisenyi kiba kiraga nti bannayuganda era mulimu ebintu bye tutwala ng'ebyokusaaga oba obulabe era bwe tutwala ng'okusaaga. Nakati bw'otambula mu bitundu mu kibuga ojja kulaba nga akeedi obutale mu mpaaka nawa era abantu besuulidde ogwa naggamba bamala gatambula mu ngeri eraliikirize oba engeri ey'obulabe eri obulamu bwabwe. Abatujju bano tebalondoola nnyo bifo by'amaanyi babadde batunuulira ebifo bino oba soft targets obusobola okubanguyira okuyingira n'okufuluma okulumba ne basobola okwabulira ekitundu nga tewali abakutte nga ekyali ekoma mboga mwenna mwakiraba. So twagala okutegeeza bannayuganda nti buli lw'obeera n'ebifo nga bino ebisikiriza abatujju
oba weeretera obulabe gwe kennyini eri business yo oba kampuni yo n'abo abantu bakasitoma b'obeera nabo. Kakati twaddamu ne twetegereza ekitundu eky'ekkoma mbuga, waliwo bwe bookera ennyama kumpi waweerera ddala businesses ziri 10 naye nga oyingira kyeyagalire baina tewaliwo geeti nti osooka kuyingira wano ne bakkebera oba ofuluma ofulumira wano kyangaala kiri awo ekita. So ekifaananyi ekyo kisikiririza ddala obulabe obw'amaanyi. Ogenda mu akeedi awo eziri mu downtown, ezimu ziina enzigi, amaduuka gonna nzigi, oyitira wano oyitira wali oyitira wali. Kakati nga munenya security naye nga mweke nyini nyini temutadde mu nkola security ku saidi yamu. Aba security abamu ababeera ku nzigi zino tebalina bukugu kwetegereza obulabe obuli mu kintu omuntu kyasumulula oba kyatambula nabo, tebamanyi kwaza bulungi nnyo. Ate nga bano bazze batambuza packages zino mu buveera, bazze batambuza mu bukonteyina, oli atunulira flaska n'agamba agenda. So ebyo byonna bya bulabe, tulina okulaba nga abantu abatukuumira enzigi zino balina obutendeke obusobola okutuyamba. So kino tukubira omulanga bannannyini business, bannannyini kampuni n'ebifo nti nammwe mulina omulimu munene gwe mukola mu kuziyiza ebikolwa bino eby'obulumbaganyi mu bifo byammwe. Naye ng'ekikulu kya byonna, abantu abajja okukola obulumbaganyi buno basobola basooka kulawuna na kwetegereza kitundu ng'ekyali ekkoma mbuga. Waliwo omwami omu yasooka n'alondoola ekifo ekyo okumala akaseera, so ne basobola okukola obulumbaganyi obwo. So kiba kirungi nnyo okwetegereza ani eyetegereza. Awo we tuli, yabo munnakugambye sibitegeera bulungi, mawulire gali very sensitive. Naye wadde bagambuuza njagga bawanga ntyo ntyo. Saagala nnyo kwogera ku mawulire gano kubanga ebibuuzo bingi, ansa ntono. Ebibuuzo bingi, ansa ntono. Kyenyinza okugamba naye ng'omunnayuganda, kyenyinza okuwaako amagezi sabira ensi yo, ensi etuuka mu mbeera eno ebambi nnyo, tewali nkulaakulana, eyinza kubeera mu ffujjo na kubunkenke, tomanyi wa walala weegenda okutulikira. Obunkenke obwo nabwo buziyiza enkulaakulana, buziyiza emirembe, bukujja ne mu lifestyle. Pulezidenti agenda kwogera olunaku olw'okuna, katusuubire nti embeera eno ajja kuba ajyogerako. Nyongera okujjukiza nti amawulire gano gakutuusibwako Omuconnect Properties Uganda Limited, bakafuluwe kituuka ku lyo estate. Gwe ayagala poloti, ayagala farmland, ayagala poloti omuli ennyumba, ayagala okuzimbira ennyumba, Omuconnect Properties ebyo byonna ebikolerako. Genda bugenzi Kampala Road Mabirizi level 7 ojja okusanga Omuconnect Properties. Ate era wali Nansana ku Mastowa Opportunity Bank Building, nawo ojja kubasangawo mu ngeri emu oba endala level 2 ojja okusangawo Omuconnect Properties Uganda Limited bakuyambeko okubeera nga weekulaakulanya wekituuka ku lyo estate. Ate gwe munaffe ayagala okutambulako genda emitala wa mayanja, ayagala okulambulako, ayagala passport renewal, biki visa processing, byonna ojja kwekwata ku bannaffe ba Taobani Tours and Travel Agency, bajja kuyamba mu mbeera eyo. Beekwateko, enamba z'essimu oziraba. Nekujukiza nti The Final Channel efunye face empya erina new look, ndowooza kyekibadde kimbuzizza nga ngezaako okulaba nga nfuna ekisinga, kuba sijja kusuubiza kisinga ate ndeete kisingasinga. Ndowooza new look ogirabye, osobola okumpa feedback n'ombuulira The Final Channel gwe ogirabye otya era tukole tutya. Naye ndowooza sijja kusuka wano olunaku olwaleero, kamba kubemu kolaga tunaatandikirawo olunaku olw'enkya. It is the Final Channel. Be in the know. I'm out for now.